Wanoye Wanokoso. Wanokoso Weekend Taxi. Wanokoso Weekend Taxi. Wanokoso Weekend Taxi. Savugidewa. Ani gweba kutenani. Ani akumenya ukani. Yonamu Wanokoso. Wanokoso Wanokoso Wanokoso. Wanokoso Wanokoso Wanokoso. Weekend Taxi. Wali kuchenda mumu sava kasiri sasa tupemwe Fredi Sime Mpologoma enunje demenaja so kwa tengo tuuliriza waliriza kwenye nateku ndaku nuruwa mkage na kuzomeza abili mwendo mwezo gomuna na mwaka gwankumi mbili abili ndachi kaziri mwenda za kara kusawe sadwe za machago na kuuluwa lero evi adala ono noye wanokoso wanokoso Weekend Taxi wanokoso Weekend Taxi wanokoso Weekend Taxi aya yonajia sizo kupate ngo tumbude empolo gomba enunje debe nyongere kupate nga kugamatiye saa so kupate nga tulutani kawasemo nebanyabo tuwe muyaye wafe namba wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wano tuwe chali wafe wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wano muyaye yangu otobo sa tuwe muyaye wafe wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa wolo kosa lutuwe nage wolo kosa basa wane banyabo kakala na mumani lutuwe alate mkola buwe mutishizi za mwamani Sanya so cool about Uncle Kakalam. Nango Kubasanga Banuani. Ella de Zadzi. Ella de Babi. Little baby. Of my nag. No way, Uncle Kakalam. Nangi Katia to Uriron. Oh, my valinga sombo say enyam. Mama. Chokanawe, Uncle Kakalam. Tolo, Lutuwe. Nkali. Arunaku olwalero nino mugenyi mu studio nendo za kansokenzi jewono era kansokenzi jewo olutalo luneno nduyisa olutalo kubanga katiruta niko kubanga lukula bukuzi nabala webana atani kilo kubatenga balumanya okuva omuyaga gwabya bufuzi chenkana wegwa chankalanya oba chenkana wegwa sarako ekisale kyo kuyimba tusubira ati gwandire kabanji abayimbi bamaneja babayimbi Zakona abateke sibebi vulunga bambi esubi yebalina elisinga Ya kwenyiga umiri mweje emitongole Ere miri mweje jidukanya egwangali ati Uganda Era banji tulabanti omwako gujia Bandibe la mugafo aganene singa bibabi batambuli derulu unji Banga buli oluchia bakira tulabanga abantu abenyigira era nabavaye mu kwesohola mu kwenyigira mu byobufuzi era napenga wano tugeza ko kubatenga tubawo mwaganya mu ngeri kigeze kubatenga batekawo embera n'okulaga kiki basobola eri abantu ne wankubadde abamu kwa abantu basubira nti boba inzo kubanga tebasobola abantu nga benyinyini bagamba nti naye gundi ya dovude ne tulabiko kubanga inzo kubanga tojasobola bintu bino Bavaye ne batekawo abantu bagamba nti aneda neda neda tujja kukiriza buli omaso okwatenga afuga era buli omaso okwatenga yevayo aye bwalowooza Je buvuddeko nakuwa koko wanene kumutegesa ebivula manyidwa nga Andrew Mukasa aliposi badjo events nga yegwanyiza ogufo gwa nakawa nga bwagala okwatenga afuka meya babu we bandi bamuuliriza tebakubadde ate bandi bamuwakanya Ngo lukungu mwiru waba ntuwa mamu wakanya bachi aliwo Soka na abo abali mkapuvo akwa kubatenga mamu teka kaba ntuwa abeva loza ntipopo ankizo nyo Elaba ja kubatenga batu wala H2 mumaso bawele la kodala Weekend yeno nagude kumunyuanyi badjo kiri ya prosesi Ngagaka baga kumbolu vemeo kuchitegera konti muna NRM lukulwe Ate munyuanyi uoluda ulio wa NRM Ama nyidu wanga baramu bali munteka teka ea amanyi Kukumusi mbako msaje wa amanyi Kasi nzira mchibine cha NRM tebaja kufuki buli ajia.
Kati Balaamu msajja munnanfuusi ye muntu atayagaliza tasobola kumpa kalulu era ali mukukuta kuleta candidate wa amaanyi mbu banvuganye. Ye Balaamu amaanyi gange gamuluma alabira ddala nti nandibadde mu NRM kisijja kukola kati bangambye babadde mu meeting ku Afrikana nga bagala kuntekako omuntu w'amaanyi kananga bayiya mmeeyo w'amaanyi naye nze bampita gradiator ngenda kugayagaya buli kimu ekijja ne wabamusabire nga yesimbye nakawanja mmuwangula ne wababalaamu yenyikatule simbao ne Balaamu anigwe banaalonda. Baba ya galoba meya. Ya bada mafuja kuteka mbali ya bafuka ba ya galoba nwanyi sisende. Mugamba jenga iye. Mulagechi baita amanyi gabatu. Mulagechi baita Bajo International chategeza kukura hundi. Mienjaka bada majane simbeko. Okusinzi ila kukwa balumiriza omutegesi wa vivuono. Omuagizi wa eni alemu lukwebo gambia kwa omutegesi mune. Amanyi duanga Balaamu echokulia mune lukwe. Era bwatyongali mu kukola kawefuwe mungeri chia kubatenga mulemesa mu ogufo guno gweye gwaniza ala mwaga mvubuko no ba wachichi sakalamu yesebo simba yitya simba eri bulungi lubogola simba jana nyo abantu bange wajuliriza nyo ejimpita onaba ngamba Balaamu kafulide ku simba bakulide ku simba ngambe wajira lubogola kakati baga manti wakili nao finye yoko kumeya gumbande mu bisa ne banga linalinda kati esawa ufungibwe yoko kumeya ataliku atari kurudangu meya Bajo events wenakawa aze kufuga gwe specifically wakati oyomami Bajo agenda kufuga matalaja kwa mambizi yesivo na basuke mbuta tasora kubira meya waka intelektio munakawa mpulira kutoka akua kukuleka na stage abana viva sumera mchi walimu mchala wame na mchi mumbasa kurutiga kakati cheche mleje nakawa Kusinzira kukubatuwala kwa mugati Bajo kiri ya prosesi ye uyo ainzo mutakiriza kumutu wala kwa chali cha bala mbamra kwa simba denda ine mgoo mwena kwa kumina msa mtucha ine mieze ebidi mwezi mwena nini mwlozi wena kawa mutungo tu eto chikenda kuda mkusazi wamu nse mwlozi wena kawa zengi nanoso kwa kwenu natende mutuze wena kawa nina makabili nine ntinda nina nena guru nemu chinombe bafu nina makasa tu mwena kawa kakwa manze meya buli muntu amulugu ye mulugu ya kubaji ya ngu kula mbuze wangi godao Nangi okusinzira ku omukulu amanyidwa nga Balaamu agamanti omwana no Bajo ekyo kubeeranga aloza tina jakubatenga malaga fuka fuka bwatenga ayingira mu bintu nga agamanti era asuleno encha suleri agena kumtwala mukoti achibulire singa chitegera nti yalonze era chusiza wageno kubatenga alondera ono Balaamu I'm going to present a cover. Anonye midala ya kujiri ya juwandi se waga na yeta ya rinu wa mudala Balaamu kakati kakubuzi mka kayamu kabani mama lewa za msango kunu wakarwa jane da sewa bani baga zweke wena wa msabe mmele vete okulia awamba tero yita ukilizo wagane kata ya kulimba taina gwarisha mbuzo kichenge lokoli ya mantu vena kawa kitu chata gena kukiriza na kucho Kecho kukera kumacha gwenoroza mbogena fuka meya wechivuga nakawa Ati Balaamu ya gavogwa meya Balaamu ya gavogwa wakibijoni Kukuvamu Avemu Kakati wafamu kwa nakawa stopping Echizimu cha nakawa Balaamu Balaamu ye uyo Watu kade kumadwe Avemu yo kwete mao kule mela wana yukana Katina agamanti Ayanda ya galanyo akaluka nena akamirimu na awe Ndiyo mwama nyama hivyo wekakua
abantu baje kusekelera baje gamba pala mukuje daro wese mbawo chano mukuje daro neso adese ganiwa serali go presi bakubanza abakulembere nyalo oyabera gabunga bali banyabera gabunga mbulira zene sime kuwa gabunga leda sebo awanonyeba ni awanonyeba bidesi abagwa mutuluma liye yabadde nga olutalo olutandika naye kati ndoza lutandikidde ddala abeste kampeni manager kati bawa magezi bagende bakula abatunda pete abatunda amalwa abatunda modomodo abatunda bifeeti bibangala batigana basobola okola ekibiina bakikulembere bagala kikulembera obulungi bajje kuba LC mpulira ebutabika muzoni ebutabika naye abatali ekyo musekeredde nakawaizanikeresyobonsuwe omusajja bwawangulirawo otogoddeewo kuba ebigaba byomwogerera ku ssaawa enu wawangulirawo ki ekiddako kasobola kuwangula kubanga obuleero ebyayogera bya kiralu yagambye yagenda kubeera meya w'embale w'emasaga w'embalala nekitebe kyekikulu kirina kawa kati nsala banja beera mulaluda yasabulako majani gokka kubeera nga kuwa mayinja muluzungu tubaita baibola omusajja ofiisi agikusembereza kumpyawo nawulira era tozobolewakusembemuwa omwami kakalamu amagezi geva mwami bajjo asigale mulimo gogo okugema enkuba kubanga tetwali tumunasula abacyago twamuwanga sente kutugemera nkuba mu bivulu byaffe twasigale kugwa omulogo abakola anaki agamba bwebakujja ebbajjo eryeri mukyala emukono omwo nga banoonya ekivubuka ekitototo ekisobola okulira mu mulimu gw'okuloga enkuba mu bivulu naye kati ayina enakuyo oba togera mbogezi byasenge naawe tuli kuledio sebu njogera byaŋŋamba oli omusajja omanya ebyafaayo bye omulimu gw'ogwomutale gwe yagala okusima ku nze ebbajjo owulira nze yalese bwino ng'agamba abitakisomumanyi emaseru gwomumanyi era babuuza ekisere wa balamu kivubuka baakisanga fort kyali kisindika bigaadi nga kitunda bikajjo na nanasi ku kkubo ekigende fort gwengamba ate katize balamu zemanyi bulinawo muzeyi wali omusajja amuyita muzeyi bulamu yakwata na tiketi za bitakisi ku mulyango ne diiki bakola ekivulu efort balaba ekivubuka ekikozi ekivubuka kino ekisikirwa emisumbi aga kyali kikanyama burahimu akirabamu talenti y'amaanyi bakireetanga ekisituzi kyo ekikwati kya tiketi ku mulyango ku kivulu kya bitakisi nakirabamu talenti y'okuloga enkuba olira nakigamba abooli ejo tulogeranga enkuba era wenkitakasiza tukolako cdss wano ne bebekuulu erugogo cdss ekivulu kya bebekuulu erugogo balamu atuma burahimu ensuma ekutiya yalingamu eddogo bagiyitanga ensuma oba lulimi ki lwakozesa ensuma bangambye mwebeera osobola kubira bebekuulu n'akubuula isoloesi ekivulu kye bwoba owakana kubira bebekuulu ekyo ekisajja ekikigata ne burahimu burahimu yasusuliranga eri ensawo gye bayitanga ensuma ensuma eyalingamu obuko ogundi obusigo bwa mupaapaali n'obusa bwente era ng'omulimu gwa burahimu gendanga kunoonya busa bwante na busigo bwa mupaapaali gwe mulimu gwa muzeyi burahimu omutongole mu bbala mu marketing agent nakati era nakati akati simanyi kubanga linamala ne mutwala wa burazaloni ne bamuofisa ebikutiya byeri watwalani natwala bbalamu abaana balina bwino okakasa bwino waali nze namukwata ku mukono gera nonye n'obutambi ng'agwebigo nga yesibye ekutiya mu kyaki oba nonya burazaloni omukubira essimu burazaloni n'amutuma ekutiya eyo ekutiya kubanga burahimu yasolozanga obugundi sigo wampaapaali ku byalo manye amapaapaali tegawera naye ng'obusabe baamufunamanga mangu obusa yabujjanga wamwambi amuyita akyobe enabbingo burahimu gyeyasinganga okujja obusa ng'abalima tengenda kufukira mu lusuku maniwa kumbe agenda kukola ddagala lya bbalamu liro gankuba era kati burahimu ne mugamba kivulu kya bebekuulu bino bikibye muleeti n'agaba waayi ensawo erimu bintu bya mukulu ntibikola titeyambula tebikola twalina bebekuulu nga tuli ku sitenga tawundi twalaba ekiro ekikute nga bbalamu akasuka omusigo wa mpaapaali mu bbanga mubukwata enkuba kati bebekuulu yamubuuza namugaba bikibyoka namugaba buno obusa bwebunyuuna amazzi g'enkuba buno obusigo busfaana n'ebire bubibuuzabuuza enkuba neetatonya kati nze naye ani mulago wa nkuwa owulidde ogogema enkuba walaba gumutawaanya ogwo gwali bwakatiyagemanga enkuba bebamuja ebbajo waabwe mukono tomanyi abasuzi bona babababaabasigalakugwa omulimu ebibulo ebinajabo bijamusasula obaje muweyaagibansaalye anakwata enkuba mu bibulu byange omukulu ali bbiza akasuka busa bwantera bukigwa mpapaali mu bba tebakujjanga omuyitawanayisi tebakujjangako kyaggwe nabbajja okujja kuloga nkwanzijjangako kyaggwe neleetanze kabuza bigizoni twakola ekivulu kyate nebamisa kisemakola balutayanza atandikira amaanyi otegeka ebivulu kyobanga tugenda basumbuwa kuva dda najja lukakalamu lediyo simba nempa obulango nemmanga mu uganda yonabitekisi nanoonya nagamba kino ekivuluka kyavuddewa
Kati neba za mkama katuna ya musumura hizo kwe ya viva mungu sajia watu. Kati mzai ibrahimu ya. Kuna ulaimu. Mkubile suma mkame mzai jeba riko. Mzai ibala mwantumi ya suma wacha ina netu waka. Ayala bako sao ya msajia. Sao ya msajia. Kati kwa zeze kati kwa atako. Sao kwa ngo vya kumulimu. Ayala kongo vya mkama wange. Eye sao ya ngamba yange na ye. Ibrahimu hareze ni mbakasa wachi gambia bitiki. Kati mkame ibala muna ulaimu. Oba anko balamu anyize muko wanuka winuka suse pira Ya ngambi ya inda senda soka mbubu se Ono ye wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugidewa. Ani gwe bakutena ani. Ani akumenya ukani. Yonna mu wolokoso. Wolokoso wolokoso wolokoso. Wolokoso wolokoso wolokoso. Mu weekend taxi.